mwana kankubulye mu ghetto fo tukulembera. Sa singo kunyenja ganti yo wakabi. Sa singo zisogenya nti yo wakabi. Sa singo kuwe bikone nti yo wakabi. Mu ghetto ina next. Yo wakabi. Kati gwe bwoba tomanyi chigambo next. Ina next chenja ngalo. All right. Wezinga wange kasanga mwana tagenda kumpa cent. Ne singa ngagende wagundi achikumalire. Oya abampa the next. Ne wakwata sente zenga mwana mwana oli ba mutadde emida. Nangamba kasa gendo layo ku mwana oyo. Abampa the connection oyo mukulembeze. So ever abane next. Other no kujwa. Ha, linda ko mna kusatu tujja Laba. Ever on blocking layo mwana tosola mukulembeze wange. Respect yeno je baje kasowe nansa. Yeah man. No we kawempe. Watu kam kawempe bajimwa kubanga ruo empulira nti gundi azze mutetoleza ange. Yeah man, yeah man. Mutalo. Muchikwasaganya muti okulante wabawo kavuya ako. Very good. Kati nga bola ba government we chikola. Kwa tukiza tuina government ezitufuga. Eh mukiriza nti walu government. Eh man. Abasajja je wali yo bayino obuyinza ne sente boy. Beba fuge gwanga lino. So kati fetukiza nti ina kwa upliftinga na fetutuke mu bo. So kati nga kukiza nti wabawo obukulembezo obwenjawulo. Na fetu akola arrangement ezaffe. Nitumanya nti jebaita nansa na municipality eina divisions ezenjawo tunonyeba abantu bo munansa na division nabo mukawempe amini mukampala ni bamanya twelonde mu divisions abekawempe jebali abo central jebali abalubaga katatina we badda yo mu rubaga code zaabwe nabo basobola okwongera nebe kutula munti rubaga division elimu obwo bwalobomeka so kati munansa ntuga nansa na municipality eina divisions nya eina nansa na division na weru division gombe division ne busukuma kati zinenya ise matter of gamba mwana munansa na anyali yo anyali na bweru anyali gombe anyali ebusukuma remember tugambye nga ina next kati yoyo tumalo okukirizganya nti jandi kati buli muluka kwa tuina kati nansa na division ine miruka mukaga buli muluka ani ko tsobola ofuna nga komanda wa abantu abo era nakirizibwa abantu okuva mu ogwo muluka kati for instance omuluka gwa na bweru north gwine byalo bibiri nitumanya ku byale eyo bani abava ku byale bibiri na wewe usaute inebi alobi satu bani abava ku byalebi ebisatu ntituteekawo kwe bajita factor 3 abakulu abatu kwatagana nabo olwensonga fegeto wetuli nate tuli munsi abasajja ate busiri abamanyi nate na fetu fuganga fu kiringa gwentino ine uwo iwo gwa fugayo nate inzo kubo fugayo ngoli mu nyumba ya landlordio kitofu landlordio wajjo kubanje laja kugamba gwe kati feje tuli na ato kusobola okubira n'obufuzi bwa ghetto kitegeeza nja kuba nokolagana ne OC ne RDC ne DPC nti ghetto okuba nti tufunye obuzibu mu ghetto mbali n'okufuna obuyambi okuva waggulu walo bitamala kati abaana babasiba sibuli abasibe nti abakoze omusango abakoze omusango sinti abadde ayagala ogukola ekitegeera kati nze amanyi obulumi bw'omwana wa ghetto mbali n'ogenda ku polisi okumanya kiki era maaso okumugyayo omwana oyo mu mbeera yonna kopal one extra kwetuli tukwaniriza nnyo amanyi aze medi nga nina ejjajjawire ku kamera tukyaliddeko omukulu mu ghetto jekasowe kikubo tuli mu jekas empire tusinzidde nansana yina ensonga zitwagala okwogerako ntono nnyo si nyingi well amanyi aze medi nga mbagambye tuyine champion waffe weyanjure jekasi yeyanjure ne rasta yeyanjure amanyi anedoboozi sande simon the dancing lion nga this saturday ngenda kustopinga amatovu kasha Yaman. You know, fight you mean I the ticketing rabble muntu. Ndi boxer or kick boxing. The boxer so dancing lion as a champion. Bida very mwe satu. Nation open, gold medalist. Mudari in Zagu in a sew. Nansana. Mugina Rather again a book at a kukuanga. Jagalande to go after the candidate in Olympics. True that. All right. Ayabas. Mukulu. Tovin Banga Tovan Nansana. Nansanana. Mufina Yogira Gang, Ziramo Bagambono, Sunday Simon. Dancing Lion. Mpologoma ye Nansana. Awaka mi wanafe tubadina. Ziba mpita jeka sowechi kubo Big Papa. President we Nansana. Yes, sir. Ni President Mulamba, sir. Yes, sir. Yawan. Okay. Rasta. Aya na Rasbag. T-bag Nansana. Yeah, all right. So nze ndi coordinator mu ghetto. Ndi msajja akola secretary omuwandisi w'omu ghetto. Ndi msajja atokuje baita planning committee ya ghetto. Yeah, so under
nansanana nga president wa femwana ye Jekas. Jekas Empire. Jekas Empire ye turaninga. Tuina organizations ye zenja ulo munasa na zitukola gana nazo. Organized agents ye zenja ulo. Naba tuze mwana abanji bitukola gana nazo. Ghetto choga mire sablisti wetio. Secretary. Ya mandwa coordinator jevalu wa kwechi singobu kurumani. Tuina chetuita leadership obu kulembeze. Tusitulonda ani akolachi elani ya ino okutuzachi. So sibuli omuntu yereeta. So president waga tugenda kuuba ko che tuisa onjagala ba planning committee, njagala ba mobilization committee, njagala assessment committee. So katitegeza abato no abatu de wano. We represent many. So iko kudda mwe chibuzo cho mwana tuliso odale. Yaman. Kitegeza wano yogeranga ghetto toyogeranga. Era sogera nganzi. Chovola asusene kuga sogera ngo wakabi njogera wasi wa president wange. Yes, era njogeranga omuwandisi nga byenjogera bina fairo mwe biva. To represent Nansana. Okay. All right. Kakati. Engeri yoyogera munda bangoli musajja muivu. Yaman. Nzenkulaba. True. Kivawa. Ero tuko otyo kubanti oli muwandisi wa ghetto. Yes. Andi mwana singo obukulu mu ghetto tuina che tuita okukiriza. Okusinga bituita ba muambala matai. Zewe nkutina solo okukiriza nti gonsinga echi akabi mu kamera. Una singa komandi. Era bwe tutu entukiriziganya tulonda ani akulembera. So we sat down entukiriziganya nti ani the president aina qualifications. Let him be Jekas. Ani coordinator asobola coordinating abantu tulonde gundi. Ani asobola tuandikira nze kati ngabo yogedde mwana ali classroom teacher. Yeah. I was a classroom teacher. Are you sure? Yeah man. Bijja man. All right. So twa tubira mu classroom tukole emirimu gya abasajja. However challenges zibira mu private schools. Nezinsi jayo financial programs. We na jeno mwana nezija tengendo bero kwanze nakulira mu ghetto life. I was born in ghetto, grew up in ghetto, hustling in ghetto, yeah, living in ghetto. Yeah. So ningamba I cannot live my life we kujja mu ghetto ngendo singa ya unconscious minds ne tukwatagana na abasajja bano ne bangamba lwas bago badde masomero obadde msomesa obadde kodoso wenja ulo deputy ed teacher jeno manager wo busomero obwenja ulo so kitegezo badde okole emirimu. So go to files mwana ningenda kwekufuka omuwandisi wo mu ghetto. So lwachi nize muwandisi lwansonga echo chingwano kuba muwandisi. Na qualification. Sinze president lwansonga lwagwano kuba president. Sinze coordinator lwansonga lyo coordinator ino kuba coordinator. Sinze champion wo ikonde kuba tuina champion. Aina ni medo. So meaning that dancing lion. Exactly dancing lion. Bamuzivu. So katitegeza nti izo kufuka muwandisi wa ghetto nina kuba muwandisi wa ghetto katonda byantonda kuba nakulira mu ghetto nkoledde mu ghetto nzalibwa mu ghetto living in ghetto chiza nina wandikira ghetto. Yama. Feed love of ghetto. All right. Kakati, nchabu za bag. Aya nai. Muva kuchi okugama anti. Ono presidenti, ono yamudiro, yamudira. Ne respecti yo jemwewa. Chiva, kupa tulohoza anti ya wantu omu ghetto, ya wantu wabe chibuli. Boy, kanta andikira wa kusali nechirimi. Ogami mulohoza. Katika so kentereze my people there. Ghetto people are people considered to be negative. You consider us, okay? Mulowooza. Yes. Nete tuli negative. Kati okuda yoku answer. Tujati yoku kizgani tune ye president, tune yamudi, tune yamudi dida. Tituli positive. Kumbera uyobulunji. Timubulunji tuga majority is the better. Yes. Chilize tu kizgani tulondono. Teri kuwaka na mwana. Tuchimanyi katonda kugamba. Vayule kugamba. Kiliza mbukule mbezo uliwa. Watu manyi we wajia. So tu kiliza nti. Ani agendo vila president. Ilaru wachi. President 7 yoba bobiwine yoba nejaleta manifesto yaji tuwe. Chiza Jekas aja drafting a manifesto mu bigambo kwa mwana fe mugate tuli ngonyo ze Jekas agwe tukumanyi dawali ategwe ze coach Sunday agusoko dawali aya katugame onali wafe so tuglonda lwa kwafe system ya fe mwana tuli so invisible underground mu ghetto tuba so underground chovola ebisinga music mu mulabira wa manyi ga mu ghetto kuzola kwa ghetto bigambo bya ghetto buli chimu ghetto ne tubira mu underground namwe mulabira bulabizao so within our underground measures tukiriziganya ne tulonda ne tutewangamya. Era twakkiriziganya ne tulonda mu kukkiriziganya. So tewaliwo nsonga ndala kiri mu kukkiriziganya na busobozi bwa buli muntu. Alright. Ne opportunity tuziwa abalina busobozi. Je tuyise manifesto ndi gwejango tuliyo kyosobola okukola. Era kyosobola tugattako n'ekirala mwana kankubulye mu ghetto for tukulembera. Saa singo kunyenjaga nti yowakabi. Saa singo zisogenya nti yowakabi. Saa singo kuba ebikonde nti yowakabi. Mu ghetto ina next. Yowakabi. Kati gwe bwoba to mechi gambo next. Alright, wezi ya wajika singa mwana ndibu. Tagenda kumpa sent. Ne singa ngagende wagundi achikumalire. Uyaba mpade next. Ampe subi mburamu. Ne wakwata sent ezenga mwana mwana uliwa mutademida. Nangamba, kasa gendo la yuku mwana oyo. Aba mpade connection yoyo mkule mbeze.
So Eva abane next other than okujwa ha linda ko mnaku satu tujalaba Eva unblocking ira yo mato so la mukulembeze wange Evo wani chidako. Kankubire ko. Nibwo batalina era jaga boye ulaba kati. Sina na yo macho twa tukola. Tugende tulabe kundi ajja bimara. Tulusa wani connection zezo. Whoever has next in get is the leader. Era fete twi wanganye obo ikabe jjo tya boyi totukulembera mu ghetto. Kuboto ina next. Aina next ya president wa mu ghetto. Yaman. Yaman. Mukonnectinga mutya. Kubanga tulaba nti wabawo ghetto zoira nti zinoze nansana. Yaman. Zinoze bwayise. Sima ya Gaza. Sibimanyi yaman. Mu nchiite ntya. Respect yeno je bawaje kasowe nansana. Yaman. No way kawempe. Watuka mukawempe bajimwa kubanga ruwe mpulira nti gundi azze mu territory zange. Yaman. Mutalo. Mukikwasaganya mutyo kulante wabawo kavuyako. Very good. Kati nga bulaba government we chikola. Kuba tukiza tuina government ezitufuga. Mukiriza nti walo government. Eh man. Abasajja je wali eyo bayina obuyinza ne sente boy. Bebafuge gwanga lino. So kati fe tukiza tuina ku upliftinga na fe tutuke mu bo. So kati nga bukiza nti wabawo obukulembezo obwenjawulo. Na fe twakola arrangement ezaffe. Nitumanya nti jebaita nansa na municipality eina divisions ezenjawo tunonye abantu bo mu nansa na division nabo mukawempe amini mukampala ni bamanya twerondemu divisions abeka wempe jebali abo central jebali abalubaga katatinda we badda yo mu rubaga kodi zaabwe nabo sokolo okwongera nebe kutula mu rubaga division elimu obwo bwalo bumeka sokati mu nansa ntuga nansa na municipality eina divisions nya eina nansa na division na weru division gombe division ne busukuma kati zinenya ise matter of gaba mwana munansa na anyali yo anyali enna bweru anyali egombe anyali ebusukuma remember tugambye nga ina next kati oyo tumalo okukirizganya nti jaa ndikwa kati buli muluka kuba tuyine kati nansa na division eine miruka mukaga buli muluka aniko tusobola ofuna nga komanda wa abantu abo era nakirizwa abantu okuva mu ogwo muluka kati police ense omuluka gwa na bweru north guine byalo bibiri nitumenya ku byale ebyo bani abava ku byale bibiri na bweru south ine byalo bisatu bani abava ku byale ebi bisatu nti tuteekawo bajita factor 3 okuva ku municipality division ne parish ne byalo tunagenda okumalirizanga ku municipal level byo division zonabye tuzituukamu ebyaddalanga jeka satu sinzeeko kisobola muwisa tugenda kujate ku divisional level nga waliwo ayina n'amaanyi n'obuyinza n'okukola emirimu tujje mu parish nga waliyo kati juke ya tukudogabi tunonya ina next. Yes. Ina tuje tuwanonya aba ina ni kwa tusoka kuwewa area ya fenti tulimu nasa na municipality. Katuji ya kuja tutuke kawempe kuchijegere kawempe waya uliani nasa na. Yes. Ina tuje tuka utu wakia mwana story chava chinga mwana tuliba mungola wa mwangola chileze yo kawempe. Tuliba mutesa hati yo nasa na. Nibu nanga tutura wamu. Chinganga. Abasajja babere Busia ku nsalo ya Uganda mu Uganda n'abali e Busia ku nsalo ya Kenya nga banywera mu bbaala y'emu ninga ebunnyuka buli omu amanyi ensalo ye weekoma era oddayo ne weebaka nga owe Rwanda ajja n'alimirako e Uganda n'ennimiro ze gye ziri ninga we Rwanda nti ajja n'akagobera mu nansana n'atubongako one love n'akiri nga mu ghetto zaffe naye nga ebyalo tukimanyi nti ono toto weekawempe anirule era nga mu ttayimu efe tukimanyire anirule so kitegeeza nga nagae nti tulina serious administration obukulembeze obwa ddala okuva ku road government tuinzo wayinzo za mweronda mutya kitufu tubale okula gengere je tweronda nedi tukole ebintu bino nga tubi arrangees okusinzira ku kulembeza government yuka gami yeleto obukulembeze mulonde mu division mulonde ba chairman bebyalo kati tuka tukose yo system ya government mulanga already established ate nyangu tutunde ba chairman representative bebyalo kati tuline je tuita ghetto parliament etula yotuba tusazeewo eh ate tuina fundi zigitu za buli runaku nga parliament Lutuga itu ikenda tuulu omwezi ogw'omwenda. Lwetuula. Ngatugamba buli division ikenda sindika aba representative mukaga mukaga. They represent. Ne bajja ne babeerawo. Ani agenda wanke tukola minutes zaffe. Katugenda ziwa akantu. Weze kuba RDC, bagiso, badiso. Authority bamanye nti omaye baatudde eri. Baba de tebazoganya. Baba de bayiya we forward. Kwejja mu mbeera. Kuba tulimu areas isatu okusinga. Tulimu kyebuta talent promotion. Kinsonga our champion. Yes. Talent promotion yate si bikonde byokka ono musician ze ni muandisi wago mbufetwa mbaraji no jino mijunga olwa batamanyi ngabatu zolea oyo beli tanti kati bakabenje
Olokuwa nti bakuwa bijwenge misingise wambala kino jino bijiunga Olu awatama nyinga watu zorea Beita nti kativa karenye Olokuwa nti bakuwa bijwenge So katinze ni muandisi wago Mulimu omu imbi, mulimu boxer, mulimu abadusi Ba producer eyo talent Awomu pira bo na Awomu pira talent Kani tukena muskiringi Kabaka ali wali atunga ekyala nga kuba designer ga mwana gwe designer wa. Na producer bonna. Ah, skills na kuyigiriza mwana ne dachi ne chumo chikola bote na machine yoji nyiga bote skilling. Abana abakola obuga tukola kali kyo mwana nakolera wali timu kali cha mudiba nakolera olugoye mu rubugo. Kwegana skills. Mu ghetto kani tukana mchebuta mindset change. Nze wentu ne nkunyumiza bonyizo laba ngoli waka binenye zo kunyumiza no zambu nkuzoleya. Kumbe mbasi kuzoleya. Mba kubulira ala chituta mindset change ne kama na wejemo kuwa kabila soka fyanu liwa na Uganda. No tuka nchunga tu wama. Siku zole ya naima nayo no sanga nga rasite njayo jinywa nyo. Chusa muko ni ngamba Siza wenji nyo sora kena mufisi ya msa janga afana na habu. No inda niku chusa wongo jeka cha atu gamba. Ila okuwa siche chikuru. Kuzoganya siche chikuru. Ego mtu wezule. Eyo mindset change. Tugenda ku talk show programs dunyomia drugs and crime bi related bitia bonyo nyo habu no sunara mu ghetto jata niko loze bivako ozemisa jeza drug yali bade simbi oba habu yo simbi na yato yo overstand ghetto no jamu ebifu meaning that tuliwo kusomesa aban mindset change twechu semumbera te wali milimu wecho chimanyi musiyo na te muli milimu ni gwili soso kusoka kiza bulosa ngenda kola chino already sazeewo kukusalawo Ili tubijemu mindset change. So tulimu talent promotion, skilling and mindset change programs. Ni tutuka kulevi egama timwana. Tutuka tiyo kweya ula oweri weno, no weno, weno. Tituina mwe respect. Osunza government order and authorities. Nothing tuwe wechitiwa. Government wabaji wabanga wabaji tuwala. Gwebo jandu kama zen tuwala wani nasa nanga tuzi nge mikono kati gweba tuwala. Mundu wansi yaga amwa daneda nida to inabio tuka kundi ya ina next. So neyo will weri. Fete tunyigiriza mtu wa mulijoma njimu geto tetunyigiriza. It's the will of the people. Ni mama kundi ya ga, ata mujia wana katutina back to school, tugabira abantu ebintu kozi sewa kusomero. Bitabo peni penso. Tuina girl child padding ini geto. Tugabira walaba fe padi zezo. Wobo tegedo, walaba nae uziri kilide. Sente zizi kola zivawa. Tuina che tuita NASA na Municipal Ghetto Charity Organization. NASA na Municipal Ghetto Charity Organization. Tuwade tukolanga charity and voluntary mugeto. Kekalika tukwenye tufetu ina love of ghetto. For you don't mind, newe sanga jeka mga mwana, unikazi wawo liangami umana dakusune ye bitavo. O mtu walo kwa siringi gumu gugule dazini ya 96. Lumala. Kati atoli yo mwana, akusokola subject si mukaga. Chisa kita soka mwe bitavo mukaga ne penny edgy. Asoka de kusomero, chisa dazini ogulida habana haba. For the love of ghetto. Kati kwa mwambala matari olinda luono fune etana, msoke mchekinge kuloku tano. Kumbe fe mugetu maine mpa t-shirt tano, mkwe wazo mwaka muramba, we appreciate the little. Kati tubi jawa, tugawa na chetulina. That's why tuine njokene kama mugetu, tulibavu, nete tulibanako. You get the logic? Tulibavu, nso ulo vidonga, mwana, esubi, tono ni, nate sili munaku mbuboyi mbuwa neche numa. Meaning that, akata katono ketuwa nako ketushayari, ingani tukavira wamu. So tujawa sentezi kolebi nitu evyo. Chetfe chetulina. Nebe tuyisewa wero wisha. Ila tubira utununya wa funda, wa saponsa. Mujemu tuyambi. Chetisewa kune woto tuwa mmaneo. Wewopo uli antikalo inebi ya kabisonga muduka. Ogeni mwana muduka eri olaba. Mugene mje kilozo chikuzwe bijanjalo wiviri. Ne kilozo wunga vitani. Tujia bi spreading. Ayo uwe kalifana yitubikuwa. Ogeni mwana tuino mulema uyo. Ne video wezi. Actually bintu ya fewebiri. Tuino mulema uyo. Gwene watu tuwa descend kari mkwato mtu wali mduwa liroba mujanja wifichi. Mfoni laka gari oba. For the love of ghetto, if you don't have money. Kekari ketu gamenti fedukiza fedu soso kusoka. Wezi kizo chikola, nimba sina sente. Chimani jeka sajia kumpe bili. Mwini kati ya tuteka mkodi. Nagane yewe mtu ulawa wabantu kumi kumi. Buli umuna alita kabili abili. Dala baboda babu chapati mwaba yuti ya bayijia. Kabili abili jiza bantu kumi ze mituwa aleji. Taimu ze naku kumi ye mituwa alemeka. Taimu ze naku nkaga ze sente mmeka. So time zina kwa asatu sente mmeka. Mitwalo nkaga. No so. Mwezi ogutia. Kati gwadude mu ghetto nonywe njayo kumala omwezi mulamba. Ngosule bilie bimine mitwalo nkaga jamu abantu 10 teli aba banja. Ningo chabi ona bateka mindset change. Mukula kula nya abana. Kati abana 10 bayine mitwalo nkaga. Ja bwenda katukoze tutia. Tiwe mbaba boda abana 10 bulimwa sude bilie bilie omwezi ogusoka mu woli agenda jeyo pitch.
ogwo kubiri nono kiza mwaka gumu genda funa mwenda bana 10 nga buli mwa ina pichi mindset team program kiza we najja ne wakabire kizunga bayine enkaga ojja funa obuyambi obuyambi bagenda bumpa ngate wali agama sente zange kuba ne bidia zeka yonga tazagala nyoe ebikoni numa ebikola bya 5 nyoe nja ye yanya lwaki sizizi waye for charity one love respect yeah man okay thank you president yeah man okwasaganya otya abavubuka abali mu ghetto abalowooza nti okuba omurasta oba okubeera mu ghetto ina kubanga oli muzi wa misango kubanga gye bali tukkiriza nti yo okubeera mu ghetto oba kati ngono nti bokisa waffe naga kati kenjizo kuba ebikonde kamba kube bakakase ekitegedde n'abeera nga abeera ku kkubo azoganya okwasaganya otya abantu abo disciplinary ndowooza n'ebiringa ebyo embeera eyo kansooke ngitangazemu bwe nti ghetto erimu ebintu bya mirundi ebiri mulimu omwana akulidde mu ghetto mulimu n'omwana abadde ava ewaka ng'ajjanga mu ghetto kati mulimu abantu abalina emitima ba mirundi emeka ebiri n'endowooza n'entegeera nti waliwo omwana abadde mu ghetto nga ye obwongo bwalina okusurvivinga bona omwana abadde ng'ava waka n'agenda mu ghetto abeereyo nga yalina omutima gwaki naye ebiseera ebisinga omwana yenayina ali mu ghetto buli w'omulaga ekyokkola tajja funa eri ndowooza yakubiri yakukola kintu kikyamu okitegeera the programs tibaga zayogeddeko nti abantu bano wetukeera ku makya neteekawo projects zaffe n'ogamba nti tulina washing bay mujje mwoze emmotoka tulina tukanikira tulina tuyigiriza okukanika garaji atuyina ebakubira amabuloka mu lubiji wali kati omwana mu ghetto ffe tubeerawo nga twogera bapiikinga era omu idea n'omuga ataano waki tujja ne mwoze emmotoka netubeerabeera waawo akeera ku makya najja nakola ki era mu dakiika abiri aba afunye enkumize emmeka 5 naye buli watula mu ghetto n'anywa enjaya ze n'olwasa n'emuggwako talina wagenda kuyiiyiza sente zakunywa njaya endala ate nga alaba oli ajja yeesudde akasawo akakutte nga atayagala okitegeera ekyawo kye tuyita sinaki nga ndi running okitegeera kati aba asobola okukola ki okukalya n'agenda n'afuna sente ez'amangu naye oba omulaze ekyokkola buli muntu ategeera blood n'omwana ali mu ghetto ategeera naye embeera eri nti tewali agimugambako yemuleetera okukola ekintu ekyo kyatandikoze mukyemuyita ekikyamu si kikyamu kyo kiba kizze nga mayindi ye kyebemutumye okukola ki okitegeera ono omusajja bokisa waali amanyi panki ayiga ebikonde biki naye waabeerawo ebbanga lyonna nga teri amugambako nti 5 kino kyekiddako ye next kwaffe tulina kye tuyita next bw'otamulaga next kitegeeza amaanyi gakozesa mu gyemu asobola n'ogakozesa ku bbala okufuna ki esente naye wa omwa option ey'okubiri n'omuga blood nze nawoyo akaduuka jangu otule tulekawo wewe situnda ngontundirako ojja vaawo ng'olinawo ekidaakyo ojja kuba osevinze eggwanga damba nti ekirowoozo kyandifunye ogenda ku bbala asobola okusalako ekkubo kayika ati yayitawo naye olwokuba nti omusuubiza nti ajja funangayo ekida aba ajja tuula wali akole ki kati abantu kyebabulamu nti abantu tebalina edda babayitanga ba counselors kati ffe mu ghetto tulina ba counselors we counsel ourselves nti fine omwana abeerayo ngabba togenda mugamba toddamu kubba blood mugamba mugende wano bayinza okukula bisize ate ng'oyetukula wakazaala akaanako oyinza okukaleka nga ki naye jangu tuyize jangu mperekereko nga ngenda okukubalaga omberemu nze buli tumenyuka nja kuwaayo ki naye nga tomugambe nti va ku kiri kuba omuntu okumujja ku kintu tebamukaka omuntu wakaa poliisi wekusibiranga okunywa enjaye tosobola kuva ku njaye baba bakukaka naye omuntu gwonaokyusa ova ku kintu omukwata mpola ajja muli olina kyusa bwongo bwempolampola tosimu kuba kiboko kuva ku ekyo omulaga option okitegeera kati ghetto esaana muntu wa ghetto natereza ghetto so si kuva eri nti nogwe oli wawa kiki nti osobola otereza ebiri mu ghetto you can't kyova olaba tulina tibaga gambye tulina kyebaita obukulembeze nti nensobola okugamba tibaga kyesobola kugamba muntu wa wansi aye tibaga nakipasinga nekituuka kwaddako naddako nakituusa kwaddako paka ekituuka ku ground okitegedde kati enjawulo gye tulina mu ghetto eyo so tufuna tukwatagana ffenna mu ghetto era ffenna tusobolegana olw'ensonga tewa respect nti sinze nze kawa aleta advice
Ushitegira. Ntina wenyine osokubira mugeto nogam. Eh nene nalabi wali waliwo chinwo chinebo HT. Tukoze tutya. Chitereza fina tuwe uliziganya. You respect je tuwe wachovola tugenda maso. Point of information my president. Yeah man. Wali olabyeko owa ghetto. Alopo owa ghetto ku polisi na amusiba. Very good. Kya kugamba nti fe mu ghetto. We have that respect. Ilasi ukakubuza. Mwano hii ya kwa story chii. You respect. Ya kulaganti kwa sinzi doku wanga solo kula high command yokuwa guu paka wansi. Tife mugeto we don't believe nti okusiba omuntu is the solution. So ye nsonga java dengala ganti mwana tubi mareyo with due respect. Yema. Tuicha alimu Jekas Empire. Aya. Tuli mkutuni ila ebige na maso mugeto. Walo vya tulaba kumidia. Nebili ku ground ya biyadara. Walua bantu wa kera na gama nze ghetto president. Abantu bano mubakolirachi kubanga tula abanti waso uloba u president. Nga taina maulile. Nga actually ngovude konti Jekas kati yemu yimbi. Tumumanyi tumulako kutivu wana wana. Ni walua mtu wajia. Najia maulile na hita ghetto president. Nchoba kati nze ghetto nze nkolachi. Nga gituwala. Na henga tula abanti chitege. Kupa president wa ghetto chila ganti shibi. Dadara wala ate chiva wansi. Yaman. Kati abantu bano mbakola muti ya vudeyo buvi. Encha na gamba kati nze president wa ghetto. Kansoke nkuyambe. Ebisele bisinga tusobola kugamba nti ndi taata nga tozaalangako. Ekitegeera. Oba totuukiridde okuba taata. Fine oyinza okuba taata w'abaana b'abaganda bo. Naye nga taata alina okuba nga yazaala abaana ye taata. Ekitegeera. Kubanga taata yaba taata taata. Buli kaseera aba alina okuba nga ataafulumya. Kati okufulumya okwo ffe mu ghetto. Omukulembeze nti okola ki ekikufuula omukulembeze omwana okukkirizaamu n'agamba Jekas wuyo azze kigenda kuggwa ina next nti naye aba musubye mukomera nti wandabako nga nzize agamba Jekas kasitaze boy enze emponye bagenda kunta okitegeera so okuba ghetto president si kunywa njayi nti kubeera mu ghetto nti nze ndivumbiza kuira street eno nze ghetto president wayo no ati kuva mu bwongo Ushitege mbukulembeze webagambie. Ghetto sivitapo. Yaman. Ghetto mkwasaganya. True that. Mkwasaganyizi zao tiono. Mkwasaganyizi zao tiono mbwe tavwe. Omanyizi zono tiyeta agatia. Oteleze zao tia bantubano. Mcho ino wabwe kubye. Emisango jidja nebagamba. Ije kasumona. Gundi ya kweze buwati nebuwati. Ujimalo otia. Ushitege. Ujimazo otia anga ghetto president. Tugenda baku babo nabagamba te muda munhu anira wano. Osagira babulo bakwasaganyizo ya kati bayita ghetto president. Babula balaba ita ghetto president. Simanye babo babujjawa babo osoro kuba nti no guba manyi mu ghetto kwetu ma ghetto president. Babikanira naye njagala nyo bakole ebikolwa ebafula ba ghetto president. True that. Namukiriza mu kitufu ono kumanyi galaze ku force galaze. Kubuyambi bwayambi ni abantu ba ghetto yetago kulembera abantu bachi ba ghetto esem ushitegira ate ghetto president afuka ghetto president ngati bamulwanisa koze buli mwabala be kitofu koze mu ghetto tulaba yaman kito ni wafuna kizibwa kube simu boy baga boy mfunye obuzibu mwaba nsaliddeko wano mwaba koze kino ushitegira kati bayita obukulembeza obutufu so sikuveri kubwetuma tinze ghetto president lokuwa ina Oba chio banji ite chisima ina kumanya mwana. Baga wako chuchogila kechi mpecho. Just supplement kugama. Okuwe ito sobo lokuwe ito. Na hii nga waga. Vyoko la viku sobo. Amini viku uteka yo. Sobo ya jene. Ye ita wadembo kwe ita chaya gara. Elafet sobo la luwa na munuti ye ise chaya gara. Oli wadembo kira kumacha noga katumba. Oye nze president. Che ya kuwakanya. Elawe ita msafeni ya tuwe dembo. Ya kuwe dembo kwe ita. Kiuli president yowe makerebo ye ita president teri ya mwaka ina mabira kulira gaze president baga ogendo kulirize nyonga ewa mawa university so kana jia kuja ze president mwana ze li president wa ghetto ogendo kukungutize nyonga president wa wakawe so chono nache chiri wadembo kwe itangira waga imimbo so kwe itatata kupo ina wana baba ganda nike watu gambia nchyo ya vayo na ita president mwaka kari babu batuwa nuzingemi kono nobody kange waga it's art so chiecho supplementing nityo kwe ito uli wadembo kwe ita ne kora Ebira ganti uli. Yama. Kati nga mwa bakulu, president no muandisi betu inao. Tuinao ne boxer wa fono. Fight yadi.
fight ya lwa mukaga runo nga 15 ku obligato. Ku obligato. Yes, ukasha ba wawe nedda zekuulira. Ukasha tujja. Wawe nedda na Cameroon baba nenga nengo yetu amaze dozi pa. Nenga Cameroon bia abili mwena tulimo olisi na watu kama madofu ukasha. Tugena mola African. Ola African games baba. Yaman. Bechiri. Okay. The dancing lion. Mukana labi mpologobe zina ye. Presenting Jeka Sempa ya mbomu sasa. Jeka Sempa ya nansa na puhu. Okay. Kale. Tibaga. Aya nai. Katika kwa mkule mbeze mgeto. Mwaula mutia. Kwa mkwasaganya mutia habana bano. Mpira ninechi nchenja galo kutegira. Waluo mtu nagama atianze tibaina cheba ngamba. Ina sigara. Ngane wakubado mbuli lidi. Wakubado kosechi na ina sigara ngatega abantu na bakola chi. Aba kuba na wazoganya na akula kya. Na juki dali muteyitorezo akimanyi tjekasi. Iwe nasa na kacho kugama tena sana yo mwana abana bayo babi. Oshegede urusi banzo babana ngabatana abana je bali ngunga otugambia solo sala ko rudo na gama ati ate wali aitawo. Kati abantu banomba kwasaganya mutya katugambe abefuda abata kya gambi wako. Kubanga tula anti we ba government bakokwata ne bakusiba. Yaman. Kati webanga polisi temukutte ngaji alikuwa wali abana bemmanyi nti bendooza ya solo ba onga akole misango ne polisi ne mulemwa omufuna obata imo baji akoyiramo bali basajja samo bintu mumu kwasaganya muti abana bana abazibe misango mu ghetto ekisooka omwana yenna azzo musango mu ghetto ngatagambo ako era tasobola kuwesembeza bukulembeze buli odali omwana ali musomesa ngabe example nyangu. The government will then enable you to send a sentence that you need to have a ADF for you to have a bomb. This is what the women who claim to say what get all year what die hard in a year. Emma, need you to have ADF. That's why I'm going to have a gas and do a ADF. Can you just have a jamu ghetto zafate zate gede? Ndiyo established. Nga wakili zanti abaya lema mwana tu system we muandula yeka cheonyisa. Chakubiri tukiriza tugenga tuwake tuina authority. Wadelote wa mkutencha te wa mkutencha te wa mkutencha. There is time for everything. Chita wachita Ecclesiastes in the Bible. Waliyaka deka avulichi. Katifuyo tumuleka. Habata soba tu ingina na kumenya chafi. Nga tukenti mubamu habatu juabu. Nitu muta. Atiti tu condemn inge. Chua president ya chua. Ila chua gedeko wa nga. Don't condemn anyone. Kuto manyimbe. Wezo kuwega ato mwenyiki zangorusi nebi haita mbini unusinga cholo woza. Leave the person. Nga utuwa guy for the will of the people. Fetumuleka. Ina nebono jia kujia kujia oyo mnyu wanjaga, oyo mubi, oyo kubabuchi, oyo tajina, oyo akwana bakazi, oyo atamira mwenge. Kumiyo nteyewe manyi. So fetulinda bulinzibu debo, tetukunyigiriza, na yeche ingi sobo kwa shwari. Ngo mtu yarema, tasobula kujene na ingina mchafi. Ti system ya fenu, musindikiriza mpola, for instance wabaya yarema, tasobula tula wano. Na yoli ya ulianti wadencha, mindibwe na yensobula, ajatula mkamera. Meaning that system is so kane kuwanulanga tetukuteko. Secondly, tukuwa akadeko, this time for everything. Sadile, tukizanti wali uomu kono. Kwa ni government wibaye singe, kiza wali okatonda. Kwa tabuli chintu chino vudebu wacho. So, if you don't stress people, tudiringa na wo in a harmonized way of one system nga ye kujemu. Atewe sanganga, ye atuke chisela, omuntu atakwala gana na vande mugeto, atuke chisela ni ye gobanga ye. Jecho sisi mumuri nti kajali mugeto yewaise wali mugeto amutegera mpisa za aha adana we bamutegera bamufurumya tugambe nti system wene eri wonna rova wonna we eri wana woka munansa eri wonna aha kat clarification ku chintu echo ngabule wetu efuge nansa mwana tugenda basa nge kawempe befuga mu kisenyi nga befuga eruzira nga befuga na the logic is those real people. Kekali ketoge dekemega tavayo kwa za president tuba mu underground nebo ono tamalo tukosanga njagala kula wa president wa getene cha ndala bagenda kutwale wo musajjo niza no musanga mu kagetelinga atudde wati ninga gambono ye president yawa command ne byaddala nga ne community abasinga baba jali yo jaja gundi jali yo kaze yigu aja yo raga mafini ya lwachi nti jezi established ghetto leadership structures ne mu underground measures. Suka duja tuke nebono gena muyeru zira kasado jakanyo era wano gona nga vibe ze bayisa mu tozi fittinga gola bangana yaduseyo kwe chetukiriza anti already system zino zo zijamo yatagwana olo ne chetuita ghetto disciplinary committee exactly ti edda abantu bajanga mu ghetto banga ku chibroka nenga fe mu ghetto tetuduka afetuli bachibanda fe police yajanga tusigalao nenga omusirikala jela na bagamba jeka situ agala mugundi oyo yakoze kino na kino ushitegera
era nga tukoya ngato wayi gino malize ensonga zo yama usegera kwate twazitegeddeko singo gulumbya street yona ushitegera singo tugugumula tenga fwe tuli ushitegera era tugamba gino malize chi ensonga zo nekati mukuchusa mu structures meze twakola titu cha wayo muntu wetu tyo nti bakubira simu kuveri wagune bagamba ha tibaga gundi abira wano na yasusiza tunosoka yintu mutuza yaman tunosoka yintu mutuga wayi wane chintu chokola si chirunji abasaje ba complaining anya techi samufi chitegeza chusa amuko ushitegera endo wazeri eyo kunya kulubachi tetuje mujja mukubaya ewe muli muguli muzimugwe ushitegera cha mwina ngeje mugumu kuata ku ayo bane damande tuli balogo tuli bajja juju chitegeza chiba changu nyo eh abaso chusa street kwanonyeza sente nenga fetatu yisizamu ushitegera kati geto disciplinary committee ebulirira ekwetira okumanya kitufu tuyagala okola chi ushitegera nete tuchamala gawayo muntu kumusiba because okusiba is not a solution si a solution si option kwa muntu mliwo musiba omongera lo omongera chibuli nate fe bageto banne gwe tukulaga nti fe bitambula obulamu bukyuka muko. Okay, Jekas, gwe nga president wa ghetto. Yama. Waliwo nkwatagana yonna ebeerawo wakati wo nga president ne government oba n'abakulu abatwala ekifo katugeza RDC, DISO, abantu we bati. Ku nsonga eyo, abakulu abo tukwatagana nabo. Olw'ensonga, ffe ghetto we tuli, n'ate tuli mu nsi y'abasajja ate. Ab'amaanyi. Nate naffe twefuganga ffe. Kiringa gwe nti nno oyina ewuwo, ewuwo gwe afugayo. Nate oyinza okuba ofugayo ng'oli mu nnyumba ya landlord wo. Kituufu. Landlord wajja okuba njira ajja kugamba gwe. Kasinza. Osegera. Kati ffe gye tuli naye ate okusobola okubeera n'obufuzi bwa ghetto kitegeeza nja kuba nina okukolagana ne OC, ne RDC, ne DPC. Nti ghetto okuba nti tufunye obuzibu mu ghetto. Mbali n'okufuna obuyambi okuva waggulu waliwo bitutamala kati abaana babasiba si buli abo babasibe nti abakoze omusango nibo abakoze omusango si nti abadde ayagala ogukola ekitegeera kati nze amanyi obulumi bw'omwana wa ghetto mbali n'ogenda ku poliisi okumanya kiki era maaso okumugyayo omwana oyo mu mbeera yonna okitegeera so tulina okuba nga tukwagala okuba nga tuli mu ghetto tetulina okuba nga twewana ne poliisi kubona poliisi nabo bakibanda ate baganyulira nabo balagana beera nga bakulaga nabo bakibanda nabo balina sekite yaabwe naffe tulina sekite yaffe n'ate batusingako kuba basobola okukwata ne batusiba ali mutusiba tulina okukwatagana nabo ffe ng'abakulu nti nsobola okukwata omwana omuto ne mutaasa nga agudde mu buzibu oba bakusibye oba ki okitegeera so ghetto yonna yonna erina okuba ng'okwatagana naki sigambye buli mwana wa ghetto n'abakulu abakulira ghetto balina okuba nga bakwatagana n'abakulu kuba mumufa ku baana abali wansi wano kuba omwana agoba sente ye tasobola kukolagana n'omusirikalewamulaba ye ayita mu buyisi gumukuba ajja bagala naye mukubire kaasa ajje agulina abasajja bante kubanga buli gwe bakwata yenna bayetaaga muntu kumwogera nti mutuufu oyo si mutuufu abamu basibira bwerere abaana bangi bamazizaayo luzira naye nga ekibamazaayo tebalina muntu aboogerera katugambe be bano ababeera nga bewalamu abakulembeze ba ghetto nakyo kiba waliwo omuntu nga tomumanyi nga mazima ne banaamukuleetera nga tomanyi neeyisa ye tomanyi ki kati bano abaana balina okufuba okulanga bakwatagana n'abakulu katugeze nammwe okitegedde kyeggamba nkitegedde naye kyomanya buli mwana gw'olaba ku nsi nga muniga aba alina department mwava toyinza kuyimuka ino gamba nze ndi wamagye nga bakubuuza oli magye gaawa toli mu UPDF toli mugundi kitegeeza gwoba magye gago tosobola kuba magye gago kuba nze toyinza kuva ino ojja ku street yange wano kujeka sempaya ng'ogoberawo sente nga sikumanyi era ngamba abaana oyo mumulye okitegeera kitegeeza oyina ghetto gye yavuddemu ng'okoze emisango banga tukwatagana naaba ate gwe n'oyagala ojjeate ojja nga tetukumanyi n'otandika okukoloba kiiza tugenda kukulabisa ffe nga ffe kuba woyonoonera ffe oba oyonoonedde ffe erinnya okitegeera kati abaana ba ghetto tukwatagana ffenna
ate tuwe manyi. Okay. Tuchari kupalwa one extra. Nze medi nga nine jaja wiro kukamera tulimujekas empire. T-bag, dancing lion, urono bokisawa. Aina fight ku Saturday. Saturday, nukumi nata, nuchiro waliko brigato. Then ne jekas. Okay, jekas. Njaga la kubu uzayo, echivuzo. Njaga la tutanikeno jekas. Tutanikeno saibu? Aya basi. Okay. Chiri kiri ya. Kitambula kitya challenges kize wakafuna bazofuna mu bikonde byokuba era kye kya ku inspiring sima bona asobola bigatta so bigatta babo eh ngawe twabagambye banaye tuli mujeka sempa ya representing yama ningo sira yino msaja yabo muziza binji nebyo kongera nyina binji eh kubanga nyina nebyo kubuza binji naenda aya bas kadi challenge ba kandi ubansoke na challenge kya ku inspiring inspiring inspiration yes. Eh. Yo nasoka kula ba famous. Njo muzanyo. Muzanyo guso okutumbula. Ova mu ghetto ne wansi. No tula kuba ndabye ko ba champion semitala Rogers. Sajjo ya poso. Sajjo yo chakula bila ko nyo jendi. Kubanga ebikonde fetu kutwala nga muzanyo ne omuntu we bali ya manyo ova mu bi. Oba tutegere oba biki obo okola mu bibyo. Nenga guso okuyimusa. Notuka na abane ni notula na abo. Kuwa wendeto mudali kwa golo diwana. Mbangi natula kone msaba. Mugambe sebu, njaga la renja. Mugambe ne nyumba, njaga la mukama wangi. Senga wikola. Sebu, kati yawe, chintuwe chuchampa iliza. Ati ngeo kubimanyo tubeda mugeto. Mbilaifu ya kukolachi ya kugoba nyota. Echirala, ebikonde biyo muzanyo, nze ngutuwa lanti muzanyo, mfunye mwebirunji. Kuba kati ebdala olwentu useko sobola genda kukuba lene tandika nyonya sente kubala. Kati ekintu ekyo baba jekasa genda kitujjamu. Nti ebikonde omuntu ali wansi oba muwagizi wange gwagenda ogula tiketi enkya. Kati we nkukuba ogenda ku polisi ogamba w'ebikonde yankubye n'atwala essimu yange. Ne kati nno omuwagizi wange lwaki nkukuba nga gwe gwennyini enkya ngenda kutuukako. Ogule tiketi mkama wangi. Ile sawa zino dina mkutunda tiketi. Chebili ebili, alipadi kumuchitundu. Alipadi kumuchitundu kumuliango chebili ebili. Katitifana necho. Atene chela tulibadi nize ni msaja mlokole. Ni msaja mlokole. Nisabila kwa wapasa bugembao. Ni wapasa Emma Mukisa. Wali kudivine supermarket yao mbasement. Chachi yafe weli yae president wa gym yafe. Ngebikonde bio. Ekifaananyi tulina okikyusa eky'abakulu baffe abaasookawo n'abantu bategeeza environment gye tulimu nti ebikonde mukubi w'ebikonde nga ba Jovante ba Mayweather sajja alina ennyonyi yaliko nga yasinga ssente kati ekintu ekyo era ekiroto njagala nkigobere eddala. Yeah. Calling yes, upon fans and funders mwana kyalinga kyagamba naye akere ku machanga champion wanjawula alina golo linaita ina. Abiringa bali basajja champion ya ine nyonya ine moto kai na maka akwate gold ya finger na embutufu na ye wa afuruma ye champion wa gwanga so chitegeza ku calling upon fans sponsors mwena bakabi muje mwagiro musajjo ono abina sente Saturday muje mutuyambe mwana mumubererewo afuko wenja uro representing Uganda yaman yeah, okay Jekas yaman yeah, challenge chije wali office nze mwa president bobo oliko oban sasage chije ogamba ndi ha eno yatuukawo naye baba sirigyerabira musasage haula mwana batano eno mugeto mchemba mumanya ngayo mula filimu ziyezo okutiluna ku musasage eno mugeto filimu buli unako musasage mugamba mutulana mugamba kale mwana echo tijeka simana story choba chilibichi. Neno mugeto abakimanya abageto bakimanyi eno mugeto film abantu ebala abiribiri nga simaa biki je bidi eno ebyagala era tujafuna olunaku nga lula kwogera kwebyo gabyo ka film za ghetto yaman tusitegera sijja kugamba nti challenge ki naye kyomanya mbulamu buli kimu nkirabye kye kinfulo w'enjawulo ndi buli kimu nkiyisemu ko buli kimu kyawulira ekikyamu tulisitingireko kale katono mitwe yokka gaba mawire jibe mitwe ya makulu ndi waluwe yali wano ne wano ne wano then we tudda tumanyo tutandikira film
Bale nsa bale mbe ugila kutu kwa mionga mwesunze nti mungi nakuja cheba ita film. Pagana bangi. Challenge zili uwa mugeto, nji nyo, just nzi kati wenatuka neteka fili. Sina stress in life. Era umukweteka fili oko, nasara wanti kati naku yamba bageto youtube nange. Usobo ziwe nino butono neje sobole kutuka, nje gantu seyo kone kubalaba kolachi. Kuba nze wembanga na sobole, ukuba mugoba senti. Nensobola okuona bichi bichi byonabyo na bichi soso bichi nembanga wendi nga nyambala nga nesuza nkola chi kitegeza negeto yito mara so chikola chi okitukiriza chomola nkomone ngamba a Sande Simon sinza mulekera kuba sente kwekuliwa okunonya sente okunonya money kutya goto ina duka mu kibuga togena nokola eh nange fina fetu ayi nange duka kubala we kuliriza Agala kugwa agala kunje kwa bichi. Cheche magai wa ghetto youth. Challenge je mfunye eri emuntu kati neteka free. Sina stress sina chi ndiwo kula baganda bange aba ghetto tuke fina fina tukenga tuka tukize biroto byafu. Ya mana iranga temwela bila Sande Simon ku lako romukaga. Muge na kunda wako kuna kunga ni mwenyevu nyongo wagizi mwenye nyo! Haa! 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 Tibaga. Haa na hai. Tula vanga wavambu somesa. Hmm. Sima nino damuchi na eno ingira ghetto. Yaman. Life weri indala nyo. Hmm. Wango msomesa muntu wajia ura nyo. Hmm. Kumuntu alimu ghetto gate alimuno obukulembeze. Chia kuhisa chitia over challenge zichize wa sanga muku transforming obulamu awo ekisoka kati challenge nyinzo kugamba nti ate mu busomesa je nasanga challenge ezanzo ganya kubanga we nage ntinalinda zaliwa mu ghetto life nene da chetuba tukola eh wetukomawo tujako maone tibaga nemboziyo tulabenge je walimu mu busomesa actually as we conclude general challenge eriye Jeno challenge eriyemu. Era sinze nze kafa abasinga fina mu ghetto tujifuna. Batukozesa nnyo. Mu bulungi, mu bubi, mu magezi, mu bwongo kwe gambo lya kufula puppet. Akufula peni bo wandika project ya billion bekagwa mungo kakasuka ngogendo ulya sente. So batufudde nnyo peni. Ngawe twayogedde wali muntandi kwa manyi gali mu ghetto okuzula kwa ghetto bwongo bwa ghetto buli kimu kiveno mu ghetto. Omusajja n'abayita mu bimuli kintu. So batukozesa nnyo is the biggest challenge. Upon ghetto people. Since then, the kind of people ghetto, we meant to know that need this assessment and the challenges. Bichi bietu itaga mu ghetto, yele bichi bietu challenging. Kat the general challenge to kuwa deko bolia mundi omulala. Tulita ni kila uneba tu kuzi sanyo mu ghetto. Yama. Cheicho mwana. Okay. Yama. Yes, sir. All right. Wadde kupal one extra. Nganze, amanya kangenze medi. Tubadde mujekas empire. Nansana. Ooh. Representing. Dancing Lion, Jekas Wech Kubo, T-Bag, The Secretary, Badene Wiro, Jaja Wiro ku camera, Mwere Bulanch. Fighty, Egena Bela ku Obligato, Saturday. This Saturday, Nakuzomezi nga 15. Encha Egena kuwa weini, Ukacha tuja. Fena tuwa gresa. Jekas Empire Dancing Lion. Aya bas.